baagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera omukuto gwa Ugandan Lifestyle. Amannya nze Segawa Hamrushid, okubeera nga nkutuusaako byonna ebigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Bye wategedde naye otannaba kubeera ng'otegeera byonna wano agenda kuba nga mbikutuusaako. Ayita ku nnamba ezira wansi okujjanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali. Amannya agali bibuka n'abasajja nkusaidia ekisenge tebitambula bulungi. Eddagala lino lya Abo ate n'obabweru w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Waliwo omwami agenze maaso n'okubeera ng'afiira mu kazigo kabadde apangisa saidi zaawo e Nalukolongo. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Nonoono musajja bwattu abadde akolera eyo mu katale akoowino era nga badayiba be bagenze maaso n'okubeera nga bawulira ekivundu ekiva mu muzigo gwa pangisa ne beebuuza mulirwana nga tetunaddamu kumulaba nga afuluma oluvannyuma lw'ennaku ssatu. Wano mu kubenya oluggi beesanze nga musajja wattu yafa ennaku ssatu era eziyise ng'avaamu ekivundu eky'amannyo. Omugenzi ye Paul Nsubuga, myaka 44 era ng'agenda kubeera nga aziikibwa saidi zeeyo e Kalungu ku kyalo ekya Kyajiija. Ebyo muganda we yageze maaso n'okubeera nga bitutegeeza amanyikiddwa nga Henry Serubu. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Kale anootunuulira omusajja bambi myaka 44 nga mu nju asulamu yekka. Kale nza okwesanga ono famire yagireka eyo mu kyalo ye n'asala wajja pakasi sinakindi nga bafunamu obutakkaanya. Ebiseera ebisinga omwami n'omukyala bafunamu obutakkaanya ojja kwesanga nga omukyala yagenda n'abaana. Naye kiba kya bulabe nnyo okusula mu nnyumba obw'omu, bannange kibi nnyo, kibi ddala. Nawo obogera sura mu nyumba katugeze ngobera mu bomo chabera bomo cha makuru no suzamu amazi ago kunywa no bane simu eriko omuliro sawa yo no sobolo okutuuka omulina gukuru mu be chindu chonna nenga cho sobolo okola kwe kukuba esimu bajje bakutase. Kati musajja wattu oba yali abutwa oba waliwe kya mutukako oba pressure nebirala nze nawe teri amanyi nenga kibadde kibi nnyo, kibi ddala. Kati waliwo omuwala eyagenze maaso n'okuba ng'afiira mu kabenje ku lunaku olw'amazaalibwa ge. Amazaalibwa ge agaali gakubeerayo ku lunaku olwa Mmande naye yafa ekiro ekyakeesa Mmande. Omugenzi kati nga ye Kereya Nannyonga, myaka 24 egy'obukulu, abadde ayina mutabani we amanyikiddwa nga Faizo Sali wa myaka 7 gwalese emabega. Kati muganda we Sofia Nakaliisa agambye nti ono okugenda oba ono kufiira mu accident eyo yabadde ava n'emikwano gye bo be batamanyi mmotoka babaddemu abantu basatu era nga Kereya yabadde atudde maaso era babadde mu mmotoka ekika kya Subaru UBL 3A3M. Naye ate bwe weetegereze nnyo kizibu nnyo accidents okubeerawo ng'emmotoka ekika kya Subaru si yeenyigiddemu accident, kubanga n'olunaku olw'ejjo accident n'abagambye y'abagole era nabo babadde mu Subaru Forester. Kati simanyi oba lwakuba nti Subaru akalimi kaayo kali waggulu, simanyi oba lwakuba sport car nze naabwe. Munnange ono nti Ababadde balina gye bava eyo era nga olunaku olw'enkeera ade yetegekera amazaalibwa ge. Kati yabadde avuga nti yabadde avuga ndiima. Kati mu kuvuga endiima yeekanze emmotoka oba kiroole ekyabadde kifiiridde ku mabbali g'oluguudo era kino n'akitomera. Kati mu kukitomera abo ababiri baddusiddwa mu ddwaliro taasulewo taakeese yali ku mimwa ate ono ye teyasobodde kubeera nga asimattuka. Kati jjajja agolabawo mu kifaananyi ali ku mukono ogwa ddyo nga ye Eunice Kamia ono wa myaka 59 agambye nti Kereya abadde yafiirwako bazadde be babiri. Maama yafa ne taata yafa nga mukazi wattu aliwo ku nsi ne baganda be. Kati naye ayolekedde bano gye bali. Emmotoka yaweddewo yonna nga bw'ogiraba mu kifaananyi. Kibi nnyo, kibi ddala. Abadde awangalira awo
Kazo West mu division yekawembe agenda kuziikibwa saidi zeyo Kirya Mudongo mu district yeruwero kibinyo kibiddala katika tugendeke Kabuma Kabuma eno waliyo omukyala Nalongo Irene Anyango ne mukwano gwe Lilian Nekesa katika kati abanene ababiri babadde bagezezaako emirundi mingi nnyo okusobola okugenda ebweru pakasa naye nga viza zaabwe tezifuluma viza zaabwe olwafulumye ne beteekateeka okubeera nga bagenda ku kyeyo ate tebasobodde kubeera nga batuukiriza ebirooto byabwe n'ekigendererwa kyabwe ekibadde kibatwala ku kyeyo bano okufa kwabwe kiddiridde okuba nti nno babadde mu kazigo oli Lilian Nekesa ng'akyaliddeko Nalongo Irene Anyango ati Nalongo mamu kimanyi nti ayina abaana kati ono alese abalongo alese abalongo bambi emabega kuba naye tasobodde kusumatuka n'afa kati nti mukubeera mukazigo bagenza okuwulira nga ggaasi awunya kati ggaasi mukuwunya n'agenda asobole okubeera ng'anyweza ggaasi ono era n'amunywereza ddala bulungi kati wayiseewo ekiseera ye n'alowooza nti ggaasi yaweddewo kumbe jjukira ggaasi ono asigala mu bbanga okitegeera asigala mu bbanga era oba olina okutwaya ddala ekiseera ekiwerako okumulinda asobole okuvaawo kati kwe kukuma akabiriiti akoleeze mukoleeza akabiriiti olwedde ggaasi yabadde olwedde akyaliwo era ono n'agenda maaso n'okubeera nga abookya bonna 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 ne babengeya omuliro kati Rani Road amanyikiddwa nga Adadi Kawuki ono agambye nti nno baasobodde okubeera nga babadduukirira mu bwangu nnyo era ne babaddusawo mu ddwaliro ekirudu newankubadde tebasobodde okubeera nga basimattuka ekifaananyi ekyo ky'olaba kye kya Nalongo Irene Anyango ng'akyali mulamu naye nga olaba yenayina omubiri gwe guyidde mikono amakulu mu kifuba ofeesi muli yenayina bambi gwamwokyeza munne yasoose okufa ate naye oluvannyuma n'afa kale Slivia Nabwire ono nno nga ye muganda w'omu ku bagenzi era nga ye muganda wa Nalongo Irene agenze maaso n'okubeera ng'ategeeza nti abadde agezaako nnyo okufuba okulaba nga afuna viza agende ebweru era mukwano gwe ye abadde wakusimbula eno wiiki ate naye asobole okubeera nga asimbula wiiki endala naye tebasobodde kubeera nga olunaku olubalutuukako era mungu n'abeera nga abayita kibi nnyo kibi ddala naye mugende maaso n'okubeera nga mwegendeza naddala abantu abakozesa ebintu ng'ebyo ggaasi masannyalaze n'ebirala mulina okuyiga enkozesa yaabyo wadde ekyeka ngo tekimanya muzira naye womanya kati ggaasi ng'oyo nti obadde oba wayerabidde n'omusumulula akate kati omuwulira awunya ofuba okulaba nga tisiko nekyo kyetaagisa kumala lunaku lulamba ng'omulinda afeemu oba olina okukigumiikiriza kuba ggaasi waneno wabeera omungi omuwulira ng'awunya naye ate wayitawo ekiseera n'owulira nga embeera eteredde so nga ye asigaddewawo mu bbanga kiba kibi nnyo kibi ddala so mwegendereze anze Sega wa Mureshida.